Kari, katukirireko ewa Edikenzo Msuza, muri mtu ya mikono jangi, kansulia muri bulungi, nze waso Emmanuel. Nyongelo balu musako, nokuba tumira buli omujo sinzira, weba ninyo akadeko wae nowera kuyugana na lifestyle. Kula chamani. Mwongelo kwe kuma mwelinga muri balamu. Edikenzo Msuza, ali Abidjan, Ivory Coast, buli wobera mumbera jobera utuka nochimanyira. Edikenzo yali agenda kuyimbira mu festival mu Abidjan yeyo. Bwatuka yo abatana bakulinya kudda Kampala ne balukinga airport si ne bagala ne border zona na bangala chakizwa kusala kudde eno ya omusajja yali alowooza nti byakusaga nti ajja kujirajira mbu ati yekubira omulanga adde naye muganda wange yakuba omulanga kuva lwe yagenda Abidjan apo tuna wakubye mulanga government emukkiriza okudda bamugana okuyingira wano adukwa n'okufuna private jet emuleete government nga asaba government emukkiriza bukkiriza landing ekenyonyi ku kisaawe enyonyi ya mukwano gwe mwana mulestidi ya Drogba ejjerwa ndike ku kisaawe wani emuteekewo government neyefula toyoli akkiriza okuyingira ggwanga alina okuba twalikola ki twali ggala bwe batyo ne banne abamukkirizaamu management ye baki buli omu n'ava ne ba raising engalo Kenzo akomewo ne bateekawo ne projects Kenzo should be returned naye munnange abyona ne bigaana. Finally ndo za Kenzo ne yagenze okulaba nga atukoya yagenze okulaba nga bya you know nga techongera omanyi waliwo ebintu ebibeerawo nga abantu balowooza kirala nawe olowooza kirala obunfuna abantu balowooza kulya mmere abantu balowooza kwebaka abantu balowooza bintu bye bigwa abantu balowooza ngeri bwe gye bugenda muko nate tiimu yeggama ffe twagala okomyo kati people like kubaddeko mixed feelings nnyo ku social media mazeebuuza who is Kenzo abamu nga babuuza Kenzo omusawo Kenzo yagenda okujja nanule gwanga kugabantu beebuuza ebuuzo bingi nnyo but finally twakizuula nga Kenzo was just homesick nga yagala kudda waka kubeerawo omanyi munnebiranga biganye but home is the best so finally Kenzo ng'omuntu agenze okulanga mbutuufu kino ekintu ky'okupeekapeeka abantu okumukomyawo kyandimufiirako obuzibu kubanga abantu badde banyiiga ku social media nga bamuvuma mukolokota bamubuuza yaani beebuuza who is Kenzo Kenzo ali omu abanayuganda millions of them abroad tebasobola kudda wano baagala kudda nga bantu bagamba kati mamukomyawo Kenzo naffe mutuzi Luwachi, wachi Kenzo, omu, you know, so many things. And, doza agazo kulaba ngo mtu omu kuna agambu tufu. Bwene siwa kutine chintu, chinsuri na mainja. Chijana kune tobo zibu. Buwadu na vayo, na kulaka posti, na atu gamu utufu, akiriza nti Ivory Coast katige makage, ama pia gaino beramu. Ila kirizo kufuko mtu zo Ivory Coast, mpaka COVID-19, luwari guwa. Kenzo agame sina chakola, nsibwe kuwale moni, ngoji wale moneli. Kati waya we midule let's go ko yekale awe midule let's go Ivory Coast na agama kati amakaga Ivory Coast yago ensi kefu kensi ye kakirize tagenda kudamu kupeka muntu yena kumukomyao tagenda kudamu kusaba muntu yena kumuza mugwanga wano mpaka nga coronavirus awedde mpaka nga karantini evuddewo na agama custom kama mukumi custom mulamu agenda kona chone kisoboka abelenga asigala mulamu mpaka coronavirus waligwa then yakonwa mugwanga sigeza finally akoze chintu chiyali yalwao dokola because obado tukoyeza kama wange nga ne bintu kusomi dia bitabuse atenga chikusuli yako nyinyine uchi you know bila wao gwaga bache mukudaka bangomyo bangomyo nga naba bali kutwa mbe na chibali ya sanga anyway so icho chokoza chirunji kiriza bila yo ndaba nsi ya Afrika ne mbere obude nunji wandi wa government obulambo yabo abbe inaye tusaka no libigambo biwa tugama ko ne omale miaka 10 katokola. You have the money, you can survive. And I believe you have the money. So those are the kids that you now can send. Oh, what is so fun about you? I think, mukwano go did drug bar, so could have been the bank on a way to cover my broadcast. Hey, Cerebo Mulamba, I don't think that they can fail to take care of you. Kenzo Mulamba, to sobola. So, and soon this show, what do get the drug bar? Basso Rokube, it out, cool your media sent me call now. Chaga and Zakuri Samituari Tanetano Pade, you already didn't know. I don't be a Kumango Uma, no Yagumu Bidi. So I think I saw Kusuza Solo Kurisa Bakarudawano because did the drug basenta zina and he has done it also. Omdele could have a private jet, Tanzalima Kurachi. And I'm sure in Uganda no Mikwano Joe. He saw Gamatia Kenza, Goso Kubis Muga Kens, Gundi Nyamba, take a communion, start to judge Zimbedam, never Zuko Syndicata. Always take it. So, wherever the news is chocose, or I didn't have such a Mukuru to Charlie, Murawanam too.